declare His Excellency Mr. Yoweri Museveni as the chair of the 19th Summit of the Heads of State and Government of NAM, I invite His Excellency to assume his chairmanship. The floor is yours, Mr. Chair, and thank you very much. Nkwaniriza na te ugo mkwanu gafe atugobera era nga kujukiza nti subscribe. His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni ngawetwogerera aweredwa arondedwa nga chairman wa NAM okuva mu mwaka guno gw'enkumi bbiri mwena mpaka bbiri abiri mumu samvu. President Yoweri Kaguta Museveni olunaku olwaleero mu speech ye avuddeyo n'ayongera okubanga atabukira abazungu ng'agamba nti abakulu bano naddala Amerika eyajja Uganda mu katale aka Ngawebwa avuddeyo n'abatabukira nate n'agamba nti abasajja abo befuula abatwagala ennyo naye nga bali bankwe n'agamba nti abakulu abo befuula nti balina demokrasia naye ate nga bo batuyisa ng'abaddu mu mawanga gaffe ge tulimu nga tuchali baddu ni wankubadde tugamba nti tuli independent. Yoweri Kaguta Museveni avuddeyo n'agamba nti abakulu abo bateekeddwa okusooka ne babeera example ne balagira ddala ekyo kye boogera nti kye bakola naye balekeraawo okubanga bannansi abafirika banyigirizibwa kyokka ate bo mu mawanga g'ebweru nga beefuula nti balina demokrasia ate tebaagala ddoboozi ly'amawanga gano agakyakulaakulana okuvaayo baagala eddoboozi lyabwe lye libaliwukika lyokka. Stay tuned and don't forget to subscribe.